You're welcome at our YouTube channel MS Waka Training. Katinga ya mulawa, it's half time. Ngasinge wade zanya nechagwe. Ngasinge kubia yo golem. Kati obude mnongena kuuza ako kuba fan. Matubuli. Kunye yo mwagizi wa chagwe na ya tubuli le chalo hoza mpila gona koralero. So amanyaga. Nze Serula Stefan Chenarwa. Ovili deko wa? Nze member parliament wa Lugazi municipality. Kati osubira mpila gena tambla ucho rale. Ateze chairman wa timu ye chagwe. Amen. Ati umpira usubira gena tambla. Ah, fetukola vya bulijo tukuba bukubi. Kati kati mbade mwetege kamcho kusinzira kubya mwogera ku mpira gona ko ralero. Ah, singo tuma timu ya amanyi. Era tuma tuze kulumba bantu ba amanyi. Era tugenda kubalumba na amanyi. Nolwecho njagalo bagumyanga tegunatandika. Bagume. Njagalo gumya be singo. Muri baganda bange njagalo bagumya. Njagalo bagumya ngo mpira tegunatandika. Musobolo guma. Kubanga ekijja kiri obvious. Tugenda wangulo mpira guno. Twaze twagala kubonera obusatu. Tusibaganya kubonera omusanvu. Twagala kwongera ko obonera obusatu n'obonera kumi. So, Uganda wange ono agambye okweyambula nga guwedde. Sagala tukewo. Sagala tukewo njagala asigalewo. Kati singo webayisaamu awo. Of course, ngera omuwagizi w'omupiira. Tubasubira results satu. Okuwangulwa oba draw. Okay? Naye singo tugyetegekedde okumala ebbanga tugirinako akanyomonyomo tugimanyi abazanyi baffe beetegefu kati tusaba oyite abawagizi bakyagwe bajje bawagira omupiira gonako basebo ne banyabo mikwano gyange okuva mu saza ya Ssaabasajja Kabaka eri ekyaggwe Ssaabasajja Kabaka esaza yasinga okwagala kubanga ne Katonda asula mukulu w'emukono ewaffe twagala okubategeeza tuli ene wa mukulu mukwende singo tuze kola bya bulijjo nga bwe mubimanyi tuze kola na bubonero busatu njagala okubasaba nga bwe twakola eggomba tetujogera ku bugenyi n'eka nokyo twagala obakakasa bwe tuba nga tumaliriza muleme kuvuga bube nga bwe twavuga nga tuvudde eggomba nga tumaze okufuna result eno so njagala obayita yonna gye muli abaana ba Ssekiboobo taata yayingidde edda wano nga ssentebe wa ttiimu twabasuubiza omulundi guno ekikopo kya kyaggwe era n'abali obakimanyi kasoba buzaane esaza ki erigenda okuwangula ekikopo tasoba butayogera kyaggwe nokyo njagala okubagumya mikwano gyaffe ab'essingo result wetu wegenda okuba nekusigala tuli basajja Ssaabasajja Kabaka senga singo musajja wasinga kugambye senga awangula omupiira guno bana mugumu kubagera kweyambula empale naye kakati ugwe senga tukuba omupiira guno nga yowezze nti kintu okyeyambalidde ebbanga eddene gusinga tukuba omupiira guno ogenda kola ki kasa muwangula omupiira guno ajja kujja ali mu emitwalo gino etaano ojja kujangu kunjikuwe gino etaano gwogenda ku mpasente ogenda kukola ki agambye kweyambula nolwekyo omuganda wange musuubiza tugenda bawangula naye kasa mugeza be mukikola ojja kuwa gino etaano gwe ntudde wali kale sebo tweyanze ndi wa singo nze yabadde ne manager we timu yamwe ne mugamba bwe tugoba simu ya timu ne namugambye bwatukuba ngenda kujjamu engoye ne kya nsonyi yadduse manager amulabako nsoke anzijemu mujemu naye adduse ne sente naye kale nzimusonyi ye njja musanga yeeyo mpulira essanyu lingi nnyo olwa ttiimu yange okubanga yesinga amaanyi wano mu Uganda Subscribe our YouTube channels, MS Waka Training, Video Soka Academy, and Video SSTV. We love you so much. I'm still your presenter, Nadia Naira. Bye.